na wagenzi maso nukubira nga musika na kulistiga manja gange ayenze eka the Uganda nimbira ntuseo kubira nga kutusa kuchichi chigenzi maso nukubira nga chigenda musike musike yibi mzanyo wanefe munda mu Uganda kusa anewa wero wadio kakati mwabaza nye oba wagenzi wa timu ya Arsenal mwanda tumugene maso nukubira nga musa nyuka kubanga timu ya mwengende de maso nukubira nga nzija kumpeo baba deba jikulembede gole mkwa ne mwana watu wengende dato kubira nga nzija nga timu ya Arsenal genzi maso nukubira nga kubye a goal eyokubira chini chidi doluva nyuma nokubira nga tukira kakano mwana tutimu ya Arsenal egenze kubira nga obiri mukubira nga ezanya omupira ogwo mukwano ne timu ya Nuburg wo wenyine nyene kakati chini nokubira nga omanya ndino mwana mulenzi Gabriel Jesus yigumwa kasayine nga no Jordi Abulamu yomu kwa bagenze maso nokubira nga abakuba goal ebiri eza timu rather abakuba goal emukwezo ebiri eza timu ya Arsenal kakati olunako rairo mwana watu nsonga nyinyi nyozi njikalo kubira nga nsokira koko ne nga yakade mwana watu nyezo kubira nga zonna asijja kusobola kubira nga nzimala yo ne munzikirize ngende maso nokubira nga atandika nofe munda mu Uganda era olunako olwencha mwana watu sawa mukaga ne sawa musanvu atutya bila okapitibye mzanyo bulichimu chengena maso nokubira nga sisobode ko basobola kuogera ko achija bila nga chigo chigena maso nokubira nga chikwati wako amukapitibye mzanyo olunako olwencha era kunsoga nyinyi nyinyi munzikirize ngende maso nokubira nga jagaleza emikono jange misilamu akawesi Musa akosa Bashiri amwena abasilamu olunako olwencha ngeye munange Allah agende maso nokubira nga abawa ekyo kimugenze maso nokubira nga amwagala omwenyene nyine kakati musikirize ngende maso nokubira nga wanefu munda mu Uganda nkona kunsonga emu nga olunako olwalero wembira nga tandikide ku mpira ogendo bera yo wakati wa gwanga eria Burkina Faso nga litunka ne gwanga eria Uganda mpaka eza Women Africa Cup of Nations ziri mu kuindia wali mu kigwanga eria chimugwanga eria molo kakati olunako olwalero mwana watu choi no kubira nga omanya ntino Uganda egena bera ngeza nyo mpira gwa kugusembeyo mu group stages ati chi choi no kubira nga omanya mpira gwa nenga sina gena mpira go kasuke nkutegeze ko ntino no ko regulo twabade no mpira wakati we gwanga eri ya Burundi eri yagenze maso no kubira nga yakubidwa egwanga ya South Africa golo azabadde satu kwa ate gwanga kusatu rather azabadde satu kwemu ate gwanga eri ya Burundi eri ya Botswana ali yagenze maso no kubira nga yakubidwa egwanga eri Nigeria golo abiri kubwerere awo unyinini kakati olunako rairo wali mipira ebidi mu kibinja a erange jiji nempya jigena bera yo musawa yemo yenyine nyine nga chino kubango manya ntine gwanga lya moroko ligena bera nga litunka ne gwanga eliachi egwanga elia Senegal atoro egwanga lya Burkina Faso ligena maso nokubira nga litunka ne gwanga elia Uganda kakati egwanga lya Uganda ompira gwa fugena bera nga uzanyi wali ku Muhammad the 5th a complex ekisawecho utugenda maso nokubira nga tuza nenga cho nokubira nga omanya ntino mwana to etimu wakati we gwanga lya Senegal ne Morocco zoza agenze maso nokubira nga azamaze dokubira nga zesoga oluzanya oludidira olakota finals awo awenyini nyini kakati Uganda olunako rero eyingira mpira gununga batu banja golo zili nya atenga litwinayo ya de akabonero nakamutuli mu kifo echo kuna atere gwanga litugendo bela nga tuzanya nalyo ya denga nayo tedinayo ya de akabonero onakamo omwana watu necho inokubira nga omanya ntino at least bo bagenze maso nokubira nga abaina boba banja golo ntini awo unyini nikakati nga tuli ndiro kulaba mawanga cha agagendo maso nokubira gasusura mu chino kubira nga omanya ntino tuli ndiro kulaba nga mu mawanga gali abiri agakulengeze maso nokubira gakulembera bu chibinja twagale yinda la timu bili nenga timu ezigendo kulemesa egwanga yatu eria Uganda singa zigenda maso nokubira nga diwangude obaga wangude mipira jayo olunako olwencha egwanga eria Cameroon mu chibinja ba aligeze maso nokubira nga mwana tu wetogera kakano adirina obubonero buli busatu ate egwanga eriachi egwanga erya Botswana nalyo in fact Cameroon ino obubonero bubiri ate yo Botswana ina obubonero buli busatu bonyine nyine kakati Uganda ino kubira nga esabirira nyo mwana tu ntino egwanga gana mwanga gona gona bili egwanga erya Cameroon ne Botswana jonna zonda zigene maso nokubira nga zikubibwa olunako olwechi olunako olwencha ate kijabira nga kitukolera nyo singa Uganda ekuba golo tano kwa ngezi kuba golo eza Botswana olunako olwencha such that oba sobola kubera nga kisoboka egwanga lyatu erya Uganda okubera nga lyesoga aloba lyegenda maso nokubera nga lituuka kuluzanya olwa quarter final ewe sikyabeera kyekyo mwana watu si birungi erudda eyo yenyine nyine ku lwensonga yakadde asijja beera nga ngenda maso nokubera nga yensonga anjirandako naye olunako olwencha nga nkutegerezaako mu kapiti y'emizano tujja beera nga tubikonakoko kati ne munsikirize ngende maso nokubera ngenda ku tiimu ya Vipers ngende maso nokubera kubera nga nzijayo amawulire agavuddeyo agakwatagana ne mwana mulenzi gwe bayita David Bagole amawulire mwana tutukidde kakano nga galaga nti nno omwana mulenzi ono yagenda maso n'okubeera nga yekalakasa wali ku St Mary's Kitende
Ekisaawe ky'omupiira kya Vipers omwezi ogwa January omwaka guno gwe tugenda maaso n'okubeera nga tulimu Chiaya Cantino ayolekedde okubeera nga agenda kwabulira ttiimu eyo eya Vipers agende maaso n'okubeera nga yeegatta ku ttiimu eya Gaddafi. Kino kidiidde oluvannyuma lw'okubeera nga mwana mulenzi ono ajudi abulamu yagenda maaso n'okubeera nga yeegatta ku ttiimu eya Vipers mu mwaka gwa 2020 ne mwana wato oluvannyuma lw'okubeera nga ttiimu ya Vipers erina abawutanyi abalungi abadde basigenze maaso n'okuba nga bamusinga okukwasamba akapiira atasobodde kubeera nga amazima ddala afuna ennamba ekintu ekigenze maaso n'okubeera nga atemukiyisiza yadde obulungi ennakati ne kati muzikirize ku lw'ensonga y'okubeera nga nina eddakiika eriemu yokka okubeera nga ndese situdiya zaali zempewo z'olunaku lwaliro mwana wattu muzikirize ngende maaso n'okubeera nga kugamba nti nno wenzijidde kakati mwana mulenzi Paul Abidi Pogba abadde munyonyi ng'agenda mu kibuga ekya Turin wali mu ggwanga eryayitala okubeera nga asayininga endagaano ne ttiimu ya Juventus naye nga kakati munnange mwana mulenzi Angel Di Maria yagenze maaso n'okubeera nga yamusoosiyo dda era kyagenze maaso n'okubeera nga atugenze maaso n'okuba nga tumulabako ng'asayininga emijoozi egyenkanidde awo wali ku ludda olwa Turin oba ku ttiimu ya Juventus. Mwana mulenzi Rafinha amauri agava ku timu ya Leeds omtendesi wa agenze maaso n'okubeera nga akatugeza kontinue kituufu kiri nti mwana mulenzi ontagenda beera nga agenda nabo waliwo okubeera nga bazanya emipiira egyenkanidde oba egy'okwegezaamu oluvannyuma lw'okubeera nga tamanyi oba sizoni ejja agenda beera muzanyi wa Leeds oba muzanyi wa Barcelona oba ttiimu ya Chelsea awo wenyinini kakati ne ttiimu ya Chelsea mwana watu wetutuukidde kakano ng'eri mu nteesiganya ne ttiimu ya Manchester City okubeera nga baagala kubeera nga babaguze mwana mulenzi gwe bayita Nathan Ake katugende maaso n'okubeera nga tulaba kiki ekigenda mu maaso oludda eyo kati ku ttiimu ya Tottenham Hotspur akirina okubeera nga omanya nti mwana atu atubula ssaawa busawe bagende maaso n'okubeera nga banjulira abagoberezi ba ttiimu ya Tottenham Hotspur oluvannyuma lw'okubeera nga batuukiridde ttiimu ya Barcelona ne bafuna mwana mulenzi gwe bayita Clement Lenglet ku buyazike okumala sizoni ennambirira awo wenyinini era mu nsonga eyo nyininyini mwana mulenzi Todd Bowen nannyini wa ttiimu ya Chelsea alabiddwako wali ku ggwanga erya Spain mu kibuga ekya Barcelona ng'agenda kuteesaganya ne ttiimu ya Barcelona okulaba oba ttiimu ya Barcelona mwana watu yono mwana mulenzi Clement Lenglet awo wenyininyini omwana omufalansa ne kakati otwogera kakano nga ttiimu ya Chelsea erabika eyolekedde okulaba nga egenda kubeera ng'efuna mwana mulenzi gwe bayita Serge Robert akosa Mathias Depay abazanyi ababiri abavudde ku ttiimu ya Barcelona omuli mwana mulenzi gwe bayita Cesar Azpilicueta ne Marcos Alonso bagende maaso n'okubeera nga basala eddiiro okudda ku ttiimu yaki akudda ku ttiimu ya Barcelona kati tutuukidde kakano nga tuvudde kukwaga mawulire munnange muzikirize mbayise mu 2022 kubanga akaddeko na Steiner ttiimu ya Tottenham Hotspur egenze maaso n'okubeera nga ekakasa nti mwana mulenzi Steven Bergwijn yegase ku ttiimu ya Tottenham Hotspur ku ttiimu ya Ajax atenga ku ttiimu ya Ajax nyinyini amauli agavayo galaga ntino timu ya Manchester United egenze maaso n'okubeera nga etekawo obukadde anamu busatu obwa pound bweddu basobole okubeera nga babajjajo mwana mulenzi gwe bayita Alessandro Martinez abakubire aka defense kakati mwe n'abagize ba timu ya Chelsea rather Arsenal mwana mulenzi Jack Wilshere ya omupiira ku myaka asatu agenze maaso n'okubeera nga agonyuse atera nga mu nsonga nyinyini wemaliriza munnange timu ya Manchester United na n'abazanyi abawera ddaddala asatu mu omu bagenze maaso n'okubeera nga bali nyinyonyi era nga kati twogera kakano bayolekera eggwanga erya Thailand ate ku lunaku olw'okubiri bagenda beera nga bazanyamu omupiira omupya oba ogw'omukwano ne ttiimu eya Liverpool naye munnange kyolina okubeera ng'omanya nti no Cristiano Ronaldo tagenze maaso n'okubeera nga abalirwa kw'omu kwabo abazanyi asatu omu omu kakati bazanyi ki abagenze maaso n'okubeera nga bagenda nga mwana mulenzi Erik ten Hag asitula olunaku olw'enkya bila kukapitia mizanyo atuja beda wa bulonji nyoko beda nga tuwa tusako chuchu nye china beda chivude yo munange akurusonga ya kade sobala kubeda nga suka kuwa ni msonga za Wimbledonizo na mzimu okubeera nga nzirekayo naye muzikirize era munnange bamusa babashiri mwena olunaku olw'enkya ngenda maaso n'okubeera nga mbagaliza iddi ey'okusala ebisolo ennungi oludda eyo mukama bakume mbagaliza weekend ennungi esigadde nze Jovan Karuhanga wa Imani Ecclesiastes. You're watching Rest TV, Woomula. Up next on Rest TV.